Bannakampala ekibuga kyawuddwamu emirundi ebiri kyetulwanyisa. Waliwo abagagga Fugge abali eri waggulu n'abaavu Mpunga Byoya oba Lunkupe abo bannakunkunyedda. Kakati Mwami Yoweri Kaguta Museveni ne bannaabwe beesomye okufuumuula okugobaganya n'okukyojjanya abafuna mpola era okulaba nga baagala obbagobawo. Kyova olaba abataxi bonna nga mbawulidde abataxi tulwaniridde abataxi abo abateekako emitwalo 12 ne bagaba babagoba. Abo aba bodaboda waliwo kikampani kye baleetawo bakiyita Udisa simanja kyakiyimba ne munne ne babajjako emitwalo 6 ne balangira nti bagenda kulekawo 10 bagenda bagoba. Abo abataxi ne babateekako emitwalo nti babagoba. Amasomero bw'otunulira amasomero gaffe ga Kitante Nakivubo Bulu ga Bati Valles Nakivubo Settlement ani gonna nga bagala gatwala naye ne tugalwanira tugataasa. Obutale tufaafaganye n'abasajja abo babasajja balaba ng'atwala Nakasero atwala Lufula atwala Sezeti bali ku Ddembe atwala wa ne tulwanagana ne tubibasuuza. Kakati tulina obuvunaanyizibwa obw'okulaakulanya ebifo ebyo nga byabafuna mpola work spaces for the urban poor. Nabo balina okubeerako omwaganya. Era ndi musanyufu twafunyeko dda sente okuva mu World Bank ze twalwaniridde nga tugenda okuzimba akatale ka Usafi kwe tutandikira, tuzimba akatale ke Kamuucha, tuzimba akatale ke Gaba, tuzimba obutale obwo okubulwa. Naye nga mu kubuzimba tulina kulwanirira ttaka lino lisigale nga lya bannakampala lya bannayuganda. Bano batuuse ne ku byala nga we mulidde ba Hamu. Tetugenda kukkiriza kubeera na kibuga nga wuliriza, tetugenda kukkiriza kubeera na kibuga nga Hamu ali wali nti atutte ekisaawe atutte omwala atutte Nakivubo Settlement atutte buli kimu. Nga Bosco Muwonge yaliwo ekibuga nga kiri mikono gya Hamu. Bosco Muwonge kiri mu Drake Rubega kiri mu Simanya Efraimu Ntaganda Simanya Kitandwe balu Nabukeera nga balu batu bwe batu nga be bakutte ekibuga. Ate abo nga bakozi ba cartels bakolera ba mafia abo ba Drake Rubega be mulaba abo ba Hamu be mulaba ebyo bye bakola si byabwe nabo bakozi bali anjawulo. Tetuyinza bakkiriza ne baba frontinga batwale property yaffe nga tulaba olwo olutalo lwe tulina okulwana ffenna. Buno si muzannyo, bino si kinyumu, bino si gamba nti ababikola bya bulungi bwansi, bino byakulwana ffenna tutaase ekibuga kyaffe okukijja ku mikono gy'abamafia. So olwo olutalo lwenkulembeddemu era ndi musanyufu nnyo okuba nti ng'engabo y'abannakampala olutabaalo olwo lugenda mu maaso. Mwebale nnyo mwebale. Kino kye kisanja ky'ekisembo